tata wange Saudi yeba wange yaba Filipino party time ngaba bachinyanya butungu muchi o Filipino te chimuganda kubba chintu na afuluma nacho babbi ninge kwata muguni nekaiwa kawo sepiki namba te banajitundako naye banange omukazi atula wansi na akola bukozi yakaba te yakaba akola bukozi bwati teri kulopa onande meso yingire chiyongo tokola kumu oyagala misajja omwagala omusajja omuwata kutiba musembera toseka na ye yada kwagala akusimye asobola kwegomba benzi nambeyo ngo yingira nako akusoka kwata kubere yanzi namugamba nze go seven tomali tonzitira chichi kisibo change sibiendiko namukuba namukwata bwenti nemukuba kukisenge kanawe manya gajja wa mama mami seka twimirije bwetu kimwe nange nyimirije aha mukasuka kati nyimirije bwenti ati lift yetutwala iji yetutwala omusaje ambukira bubukiza atetake nimwe junya junya akubikira yakarati agamba nkuba kisi mwebale kulaba amanya nze sega wa molishid nono mchala kalenda yankubidde simu nangamba nti nze ndi mulabi wa lifestyle siinza kumisinga eno offer era wadde nsobola okuba n'obusobozi obutuuka ewaka naye nandiyagadde nange muntuuse nsisinkane abaana bange bambi temubagamba njagala mbagweko basanyuke kuba nnina ebintu bye mbaleetedde bwe tutyo twetadde mu ddene nga tumaze okwetegeka n'okuteekateeka buli kimu ne tumukisinkana ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe ge maaso gange oba gwe mulundi gwange ogwasoose okulaba omukyalo ono naye okundaba nga mbutuufu alabikira mu kifaananyi kya muzadde bwe tutyo twagenze bukolokolo paka ku kyalo kasokoso abamanyi kasokoso ndoza mumanyiyo eno gye twatuukidde ddala ewaka we yasinkanye abaana be mutuufu akaana akawala kamwaniriza mu ssanyu Elili.
Ati baaye papira ebintu katabo nafuna musajja muwagufu munene nganze. Kati nawe ino gumikiriza yes. Mama nga bali mukugamba. Bintu tebikoma. Okay. Kubanga nze ngamba bwenti nze mukwangu wa mamiseka wa saya galanti fundiwe. Okay. Na ye. Mm. Kubandi nzale naye bizibu. So jovula bangamba anti. Singo bana linga ne mama anga tula ko nange nambulirira kye kisongo kunuma. Mama bedo mwaka 10 mito sinna kudda mukula bango kamu wasoko kamompera ngakasente kati tutuse. Abudanga bana bange bano bamale myaka 2 nga sogera nabo. Iro yagenda na ababobi. Nga toyogera nabo ku simu. Nga sogera nabo simanywe bali. Ndabono. Ono asirikiride takuta. Atono yani. Ono katinze na mugabiro ono emwalawe kubanga simu ku. Si baluganda. Baluganda naye amulabiride. Yamperelede. Mama wa maliwa. Nana. Kati atono mito. Ono mito tia. Lilian. Mito sister. Mito sister Lilian. Sister Lilian. Kati ono wamaleka wa miyake meka. Ebili chitunu. Yes. Kato ine miyake meka? Musam. Chitufu. P1. Alimu P1. Wamuleka webili chitunu. Kati una alimu P1. Middle top vichi. Aya mama. Chokoze cha amanyi nyonyonyonyo. Kari. Kati kakati. Obwafu. Abana. Mm. Tewaya kadebate geza kongo kumau. Kakodio chaka achiba demu ya mawika. Sibana, nini na bantu wa, sibana voka. Na wewe njini sangade wa manye. Kupe orwede, entambula angeteba demu buuchi, mubutongole. Nga banchima wabosi wange, bangamba anti mtomeo kukampa, niba genda kola chi. Bosi wange, bamongera sente. Okay. Nade nyonyera kwa umaminu sawa.
babongera sente ate efe batuwa sente ntuno kati ate baga bayagala omulemesa ne banziza ku office tubadde ku office bana bajudde ku office bati bona bonanga controllers zibadde ayi banji tezinagwa nayenga sente corona yakoze ensi yona bantu tebayina sente kati kati mumubadde musosi ya sente abo walabo basibuka kosi tebayina sente babulira tebayina sente babayina bayina nabatayina tebayina kati ati waliwo abatayina nze mbadde nkolera nze sikukamba nkondi sinyasobola kugamba kulimba nti bosi wange yali asasudde ko yadde kujja kuyambako nusubina nena ntwala kone kumsikiti ne bampayo ko naye nga ye nga ye tayina sente ati kumsikiti mwalabe nga bebansondera omusala baba ki abana mwalabe yantwala bansiramula bampaka Uli mchala msilamu. Njisiri msilamu. Asalamu alaikum. Alaikum salamu. Wagano silamuka? Ana kilizo lakua na njaga kusiva. Eee. Ela ni kwa ano jangeba yomba ni mba gamba ni chigende leba. Ela bampe mirembe. Kwenye kilizo bampe mirembe. Binyo chile baku ule silamu. Aisha. Aisha. Kati Aisha weriri. Jesi kuwa mirembe. Na yenga mbawe chiti wala kuwa wakama bange. Ok. Ila bachari wakama bange. Kati. Nekati. Ubanga gama tuja kudai. Saudi ye tata wange, Saudi ye ba wange. Ewe na gama tukuma wa Uganda, ilanga ngamba Uganda ye ba wange, Uganda ye Saudi. Mwami wange. Saudi insi. Simu sajo chitegede. Saudi insi. Saudi ye kudai yo kakasente. Mdoza tuli mamu Saudi simu sajo. Saudi insi. Ensi. Mama ontanga ziza burungi. Ati Saudi yeyo. Kale binji bie. Sifunye obu gaga. Ati obani obu gaga bunji nyo na inga. Funye ya magezi. Ma intege doku sava. Yona ntegele de Saudi. Katimama. Amachamu naba vivo namba tegele de. Katimama. Wanuntu useo. Ndabiyewe chama zima wanomu na wabela banabu. Babila bachari bato. Wanuwa bade babila wana ani. Boka, nga ugala wabana. Ono muto, nga bali abalenzi basoma mulabirira. Kati ati bandikozi. Kati nga basula mu boka, nebucha nebuziba. Ei. Naye kale tebamaze kisee, abana abawala bakabaleeta mwezi kwa kutano. Abalenzi abaddewo boka. Okay. Hey. Bano bakabaleeta kubanga. Bagenda ne babayisa mu makubo kaabwe yonga. Nekati mama, bogamba nti ogudde bugwe waka wanene. Naliko mweje emyaka. Sawa zino singandi kukisawe singandi kadiba. Ne mbutufu basobodde okubeerawo okumpimpi. Abaana bano okuza mu mpisa ki? Mbutufu basobodde bakumanga bali wamu. Mami sekawa, bana bange. Muntu wabagamba nti bayononeka. Nja kukiriza kuba wabadde tebalina abagulira nga nze siriwo. Okay. Naye abaana bange bakulanga tuve waka oba tunywedde mazzi ife tumanyi oba taata waabwe atuwadde oba tatuwadde ne tubeerawo nange mbadde muyiiya ngozeeko mubayindi ngozeeko mubachina ngozeeko mubaitalian ngozeeko buli Kenya ne ngenda mpaka ugenzo omusa bantuse Saudi nze situla ku magulu bwenti yadde kusika sumbuza musika nemba wandi mutambuze ne batambuza ne batu ero kasokozo nategera kuchinga mfumba sumbuza ne mwogo ne batambuza ne moyi ne nyoya nga bambita madamu nyoya ali wali wa ya kasoli go bafumba ne bateka mu bya oi omtaka bukasoli ne bakutunda ne bamuleta ne tuvao so mwatu nda kunyoya ngabali Yenga bategera nga tubera fe tulude nga tubera fe ka watali tata. Okay. Tata ateje checha tukawa. Tata ono kunywa kwa mono na kangambe gwenjo kunywa kwa mono na tena nyumba babachala. Akabisi kanene. Aha. Kutamba ngaza kola oza te kama. Tata kwaba kuyingirira afune kubo kasitana afunira omona mutwalira dala. Nangira nga muna sina chakola. Kwe gamba akenge kali kamuwasa. Okay. Ah, kende kubanga ye chasokolo ozako. Mwenge. Alhamdulillah. Inga omwami wanga asobola kuve waka. Mami seko echana cha intamye musajja mu msimu. Oyo uwo obabonna.
Bona, ne ati nange ne musajja wanga antwaliddemu. Kati gwe mukyala we yakutegeera. Naye nze ntegeera ono. Ng'asobola okukeera n'agenda. Nga yakoma saa 10 n'emu bukya. Ngaye ne mukozi. Anywedde. 10 n'emu ng'anywedde. Sente taziina. Nakugamba nti kangende nkole nja kubaweereza. Bange buvunaanyizibwa obwo. Ne musiiba era n'akunywera bukya. No mubuza ngo wagambye ogenda kuweereza se. Abisiba mubala nga iyo yinza okuloza ali mubakyala. Kugamba nga yinza okuloza nti bamuzala mubala. Era bakulidde mubala abateesa nti obategeera. Si bwona naye mulimu abalala emiteeso. Kati ye nga bwajja mubala tafuluma. Ava kubala asokera ku yamalwa. Group. Mukurupu mumalwa nava mukurupu mumalwa nadda mukurupu mubia nava mukurupu pia naingira mukurupu waraji nava mukurupu waraji naingira mukurupu pulu kati pulu eyo ne mutwalira dalata abata midde kali kambuze lero wanywa marwa encha anywa bia wabyo namuluna kulu atasobola kusula ngatabinywedde agenda atabikirira buli wamu sokola babi mubanga bimutwala obwo wasikakeno oruseke kumalwa ngauli yagaganywa mukuba ngaso ekirunje ayitanywa waraji wasinga da nyawo da chayo da era ya gamba nyumiro wala chikusinga bia rwachi kulisi simulide ko walaji ani kulisi joyogende simulide ko walaji ingambie wava mu group ya bia na ingira mu group ya walaji namba mu group ya walaji na ingira mu group ya pool muntu omu olongeze merezi yabasubiza amaze dosi tewali kasanywa Nesi gamba nti yachukola ndi tanjagala. Kubanga nange yayagala ngentambule naye mubala ne mugamba zejo sijja chukola. Kugamba wanya bidi nga nawo nywa yemu. Obanyo wala chingana ka nywa wala chi. Anti checho che nkugambye nti nanta myadale nsi. Chukiranga tupangise ne landlord ani mutu banje. Atufulumiza akute ebintu. Kwega. Wali tokolobera wali otunda gundi ebyo kulya n'abantu. Kati yao na mala ukumwensa ambila dala. Kubanga ya danziki za kola. Nyo kola nangani kweka kwekwe za atena mfumirira. Ya fumbiru wa hindi, ya fumbiru wa chai. Kwe gamba nga ye chugamba. Ngani ya fumbiru? Inti ana ya gala akola house girl. Inge chichigamba tichimufa mukamwa. Nga vuma nyo mtu akola house girl. Kwa gamba mbame idia mbaba. Ati ye ya soma kati. Ya soma ati. Nafe tuwasuma, zikora ni nani? Injiniya nze house girl, wakati tufana ni lawa. Bionga, umojibe jwa ichigambe. Kati nga yagala kuchela u business ya basuma. Ubanga na yuta chobole. Nima amisekao, olabi yaba nabameka. Tulina aba teacher, tulina aba doctor, tulina aba ani, Saudi. Na ite, tibalo zandi tuwasuma evi, ntubi ya mani. Okay. Bakola. Kasogo kuna kasente kwa. No mwami yonote yamba anga kechitiva. Ningamba ati sigalebu wamu sobolo kwekolerera. Kubanga yali angana anga. Ngasiba kusula naye mu nyumba munemu nefuruma. Nga waba wali inakubera wina kwebiriza kwebiriza. Obesibe njala sibe. Kati ningamba ati simbera bwomu. Kati ofuna ekirowozo ogamba ati kaninye nyonyi awonga mwawa ya ukana. Ngandi nagenda Kenya. Kenya. Kati nali Kenya yo. Omuche omwami omunajja nga kati nga akola wabwere mulimuli kati yampa amageza ako nangamba naye kusente kuno nga butini nangamba lwaki togenda wa ebuwarabu yali agala binkolera Kenya naye ati nempulira byangu kutu ninziruka nenkomawo eno kati ate najjanga sina sente nga busente bwenina butono anenda nikokuwerezaako bumere muowina mugundi awo mupotisa awo mukampala nga nayeekyokyonaonaemirimu ng'abaana bano tebabimanyi naye nga nze fuluma ku makya neŋŋenda olesowani emungu ogitambuliza sente mmeka kuba bagamba nti buli olunaku ofuna 15 kati walukukeredde obino ya saye sowani gamba lweneso nyo mulimu ogwo nabuze sente nakola sente ngo mukaza asimi nanga ngo ino omukisa natunde emmere lunaku lwe nasokera lwenyini natunde emmere nenzije ne sente mpitire nenzije buzi ne nsombe emmere nanga omukazi ono nga ino omukisa nze nga ntomera butomeze mu kikubo nenyingira nembasaba nembagamba mbaletere emmere naye nga nali sibikolanga kunasooka neŋŋaana nengayi mukama ntandikirawa ekigere waliwo kyesiga okutambuza eyo emmere omuntu yatambula n'agenda eri musozi kukima amalewa nenemererwa okutambuza emmere
Nzi mfa mtu nko lentambula ningenda nze kunonya passport sako sako transport. Hey. Bigere. Ate bisele yonga bigere bino baline njeri je babi nkola munga byazimba. Mm. Eh. Nengo tambuza uchigere. Enga ntambuza. Kwa gabaruta ndiko simbula. Nangoma wane mbinyiga. Mm. Nengo kutambula. Nzi nagambye moto kene tuluiza. Singa tutambude. Kwa ndio ya tete. I was such a chickeniza. Wama kambalope. Wama kambalope. Tutu se wale mujamu. Mama nagama ati wane moto kesu luisa. Ukuma kutambula o. Ajisina. Mama so tambula kusinge motoka. Jamu. Abade walika kufa karelo. Kunde karelo netu ingira mujamu. Singa tu watu seda. Singa tu watu. Nzo kutambula muamise kawo. Osiba wa sente. Mutambula. Na mani gachari mkubeli mubela temutambula. Mama. Bikira Maria. Mwazu kuka muamise kawo. Watotula wansi. Obu tambuli na munyumba. Munyumba okutambula okumanyi. Madala waguru wansi. Furombekeze zenyumba joba demu. Satu. Atenga nkula wansi ne wagu. Gwe muntu omu? Yes. Family ya bantu. Bantu tule bintu. Nze navayo ne kubanzi jayo nga zimbye na muno banyamba na chifu kamera ne ngisibira. Nenga mukama nzija mu nyumba munenda kufa. Nga muno mona. Era mbadde ko muli ko kato mali mu balala. Nga tuli babi no muntu neza na eba nafu. Omwendo neja yeta sasulwa. Asasulwa na yenga munafu muzibu. Nga munafu ate kale nze. Simanye ibyo kuyomba ne boss ate nganya omulima ate twevume. Ibyo nga sibyagalanga nkola ne nga bwana bwali tonaluyiga. Obulu wala bwali tonaluyiga. Olwa pa tusaba kungeya. Kubaba lite bamanye luzungu. Ate mba maze mu mwezi ku mwaka kumune miezi musanga. Te bamanye luzungu olwala bwoka. Kuje ko mwalo omugwa babiri. Te bamanye luzungu na ate bafumbo. Katika kati mama utambuza akagera kunonya passport. Oyagala kugenda kuba kyeyo. Abaana bano bali mikono jo. Yes, babuze. Kati olwo ebanga ovudde eri gye bali otambulize emmere. Otuusi kati wali okola kyawo kubabeezaawo. Emmere nagitambuze mwamiseka wa Mukama Katonda. Oba sitaani. Kati nali obukoye wali owesiba akagoye muno bwote. Akaleso. Akaleso oleme okuddugala. Simanyi n'omukazi yajanjagala. Kalezu kekwata mumu sepiji yayatika bweti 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 nige kwata muguni nekayiwa kawo sepiki namba tebanajitundako naye banange omukazi atula wansi nakola bukozi yakaba tayakaba akola bukozi bwati ndinako esefuri yanga tebanajise nako yadde nga yakajja olo muyo lawo ne mumoza ne mumugiro bayali akumbidwa efuri yabo yali dinjize bana story abadde tebajimanyi Namugamba mama sala kankolo sala sente zona. Ngomanye tamya lya mega. Ningamba tofayo na yaba wala abatoro bavumanzi abaweleza. Inze simanyo abo nya mota kiki bonana nakugamba. Ni akiki ne mfetwa gara kawo ne bambanja kawo mukazi nagamba mumuleke. Bosi kati kumachane bankerera ko nga nze nke baba kubanja balala bobe yitabani lwachi babanja kusinga boss abawala abo abawala abana business zo kutambuza emere permanently kati baboba kama baba bakastoma babwe bali akawo kusinga nyama iyo tabasinga byabijanjalo mama mukampala kawa bei era nje wabo mukozi amukombye ko bwategiko basobola okugoba Atika tumekuwa kwa mbao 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 na asigaza na yetu kwa atakukawo. Kawo ya singo tambula. Mama kawo murunji nyoba mwagari. Mbade manyeve singo tambula bijanjalo. Kawo ya singa bijanjalo. Ujewe nebi nyemu. Kwa liya mtu agamba sara binyewa njagaja mwinyama. Okay. Na ye mwami seka wabawala kumacha nzi na linkero kuchime bintu kuduka ngabano nze. Na sama launa wiki. Ni mpoko uwo kuchime bintu kuduka ambilete. Kubanga nzi na linkera. Bano ne mbaleka ne nziruka ku mirimu. Bagenda okutuuka nze na tuseda. Kati bawala batolo banvuma. Nanga ngolese kawo. Banvuma. Nakola bukozi bwenti nga mukama sigenda kukola. Ningenda. Kati era ngenda ne nonya awalala ne ngoba. Omukazi yanoonya nankubira simu ne ngaana. Ogenze n'omukisa gwo. Ngenze n'omukisa gwange. Kati era nefuna omulala. Yono. Gwe ngunyumiza era gwe natunda emmere nyingi. Oyate namalawo ewike munne kintu
Ekintu zibanga naku satu. Naku nya. Nali ntese nali nyamba de chipale chimpi munda. Kati nga nyingiza sente mu mpale eno sikati sayambalanga mpale. Nga nyingiza nenteeka mu. Kati simanyi oba nateeka misi simanyi oba zaagwazitya. Bambi. Ate nga nzuze sente nyingi. Sente nezibula. Sente nezibula. Nenonye ekizimbe nenkyetoolola kalina nenkyetoolola. Ningamba sigala kudda kutambuza me. Hali kati unyumiriza boto, niyapuli yanga chindumiriza, nangyo narunda kwa sete mchibuka. Ulewa kubanda uza. Ishitakeza ni naruna nalisa pozitu kubuza. Wachaye mchizimbe waliwa basubuza, wajizita kachizimbe chi. Wano opposite wachiseka. Chine chizimbe chino basubuza hawe mpira cha motoka. Wakubila ne speaker waguru wa uza. Wakuli ya mtu nizi. Awo. Wenaringa. Ngati wachigwa wako kati ya zikuku wako. Omchalo ono tiyalimu kukubanga ya asa nyukira nyo. Yatani kwa kusala sente za angi ya kiliza. Ulongo unu kwa lio kwenye mmeka? Owe yali elana ya mpe nku mitano. Kati ya lebo nasula sente sako mawe. Yala neyongi la kuchizimbe chila wali opposite new park. Tewalinda banja lisa surali marayo. Ana chisasula ni mala ni nziru. Wali usude sende meka? Sende zari wa mituwa munana. Yesu. Sende zari nyingi. Uro nyuko kuma wakaba anu wanyonyolati. Ndate wa kusara kukusara. Adoso ogera mbio ogera lero. Mwita kete. Jemfude wa mama. So, kari. Tugene masu. Katatine saba kuchizimbe wano. Wali wa mchala mnyanko la alia wa opposite niyo paka wano. Chitunuli kare Hamza tawaze wano. Ngo mchalo yo naenga na limu tambu zize mereye. Nentani kwa kutambu zao. Iba na ngo mkazi na ya tuvuma. Nenga vyo na mpilide na kuhu. Nga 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 mpilide na nga afuna abakasuma sama nyawe bavanga. Naye mam bizibu. Sala za fulu tu sama tugamba Katonda yamba Uganda. Amina. Yambe si ona si Uganda yoka. Okay. So kati nende kila au nini ngamba ka nainga sente zuna nini nyonya zo kuntu alabu ye. Passport nebila. Aha. Kati wa sente kwa nyamba ku nenzigula account muchi. Microfinance. Nefuna yaka sente wambi nekanyamba ku ningenda buye. Era nagenda ne banja era ne ntuka ene ndi sindika wali wala wa banka microfinance wasinga yochi mukwano kwange yateka iyo mugongo wabera ne mikwano musajja nene oteka butesi chintu mu kasta mukwano kwa kwa imirira kati nze namugambe ndi ne bintu naye nga ye yakola chi yanyimirira na gamba mubanjeze kubanga ya di chairman wa mutamati yantera mugongo ne mwami mulala era yantu alabyo passport banaye mikwane banange tumugena mu banka ne mikwano jamwe mbo agenda chuko mugonga gutekeyo ategeza ali amwe imirira wa kwaya ko siza ti amtera yo mugongo manyo mprizo gena na gamba gugu no mugongo mu pesente neda yani yane imirira. Nefuna sente bambi nengo awye wele la natuka hizi na soko kuweleza nemba sasula. Ok. Orotuse Saudi, omazeyo miyake emeka? Esatu chitundu? Ngobana abana tubalaba nko physically mjuna. Nasibalaba, kati lugendo lwange. Wakudeo bubwi, kuwanga supervisor yangu yanga Beatrice. Tukuongeza contract, toli nyamu genye. Tofayo, nema ninyo? Ninyo mama. Wachuko mkisogwe ya galiza mama. Uchata ambula, uchala aja kuyombeza ndobudu. Abana batu malaika za Katonda. Kati na nkola chima ngamba, nene nkola chima de ngamba chi. Kati ya ukoze ye miaka, esatu nechitundi. Kati ono. Mama, family jiwatu kila yali etia. Family eno yali enjagala nnyo naye ng'omukazi yeebuuza lwaki omwami asiima nnyo. Yambisa bubi nnyo mwami sikawa. Kati family asiima nnyo nti nkola. Omwana butaga kulya ekigambo nti gunda akola bulungi. Ye abatabira ba. Ayagala omu akuvume yadokoze bulungi akuvume. Kati omwami ono yasiimanga mwami wavaawo nga nvuma. Nga ninyiza amadaala mirundu nga kikumi nangamba golola olugoye luno. Kati omwami mu kusiima kwe. Nga kongeza mu kasente obajja sibwa babugandi. Kasente kana over time na chifuna nga alesa nga abagenyi baze. Okay. Ate kyasinga okunyiza omukyalo ono omwami ono
aba Filipine baba leta banyambe ngabo baweleza bakabani bagenyi nganze mbere no mufumbiro kulengi kulabiriza bote baba bintu aba Filipine aba Filipine baba ngaba baba kinyanya butungu ruchi omufilipine te chimuganda kubba chintu nafuluma nacho babi mukazi ngangamba bali balabirire kati musajja ngangamba bobajja tebakwata ku kikopo kyange bachafu bitu isigwe mba ambita Kalenda Kalenda yakwata ku kikopo kyange nandetera chai wali era ngabanywa chai kuva goya do muyonjo nga chai bamunywa kushisha paka kumacha ante warumu rest at gera shisha sino ino yasika bino chiringa chi nasika bwat ino nanywa chai wasika chai atenga bagala mfumbe mufunze ngajwe merundi ebiri ino wanya kushisha wanya kuchai kati atena ange mwami ono nandi baddewo na yenga shisha atuso okuntamiza kashisha ako madde mmanye tika kabaka mwaka owaka bole asika nawe no gwenga takuisa wa muletera chai ata si munji kati ni kwe kati mukakopa akatunda anywa mirundi ebiri ate noleta ne shisha no sokota no muteka mukantuke kwe gamba ngantuse kubwongo ngakuya sichi wayuga no kukoze no gira we shisha omugira omunamunya kati bwo omugira boti mbadde manyo gira wo sikabota asobolo kwato obulunjo baje siwe kiba ya mwejirira mutera ko test 1 2 okumo omuliro no mutwali ye nambye sikira kwe gamba na ye la banga kuigiriza nawo obiwute oyo we nawulira nga ataka wo katandika okujja ngamba nyingide mu satani nina ku aka omukujja ngata ni sokusensera Nkawulirawo akawukana n'okusensera omutima gutandika okugenda omutima gugenderera kye kyakulemesa okasika nga ntamira nengi ya magezi mwami sega wa sasa bantu banfulumye nasi basaba banfulumye n'omwami mukyala nga nvuma nnyo nasala amagezi nenywa buto fantes buto ate buto olutu lwa lwesiye nga njagala inzirukane ntukirela ddala magombe bafulumye okubanga enyumba yali enzibu nabulira supervisor nangamba guma nga sirina magezi kumalala olwokwekyangano jja maaso ge n'omugamba nti mutuufu ekimala nze nkoye njagala kutambula namugamba nga tebanfulumya omusajja agamba talinawe sinawe ndaga ne kati nawe kalenda kati olwokunywayo ekitundu kyeccupa lwaki oba onywa ssatu ekitundu tekikola kati wano mifo chokukuntu ala mudwa yalaba nga ngenda ku nga ndi bubi kati nasitwa nankuba wa ku company kwa gamba ngoli mu kiroto kyo mwatambulire sanyu lyo lulira kati gwani ya ko manager namubuza tuku fetwa mulwasiza lwacho amulese wa mbotali ya mmere ne mugamba mulwa dalia nze ndi mulwa de subula nti okulya naye sugundi we mumanye ko kukwasa ya sanyu mabibuto Buto. Nede si anje siza kwa keti. Namba. Kwa keti anje siza. Tia kwasa ya semi mwa. Nakenda nene sika mbasa muno ne ya anje siza. Ate kolo geti. Mwese kolo geti. Namwe siza. Kolo geti ate ya kola. Ya tola wabu anji ze. Ok. Katika kati, onywa buto. Ania kwa vulo kunywa buto. Nse nike njene. Kati ya wanone. Wanda ni netasa. Negamba wajo mulese nga mulwadi. Nga atali ya mele javawe demu na ina bantu wala ngandi bubi. Nga suba na kuwa tasa uye na mungaru. Na inga gomanyiti ya chinzo kutasa. Chali chintasa. Umwana po umuta msalila magezi tumala hukumu wa misika. Kati famile yo na umuchale yali asingo kubeda omuzibu. Mu family yo mchale yali akusinga ku buli muzimu yeka nga afuka nza tinagenda wa mama we na afuka omwala ali omuna Uganda wa mama wali wo mukozi neno nga wali wo mukozi nga fena na nga baba junior fena ato mukozi nga je na bere no mama we baba ali samuleta na neva na bere nanga nenga banango kati tata engeri yali kusaidia mu bo mwami we waka Lwaki temwamulopera ng'omukyala we? Tosobola kulopa mukazi Omurabu. Mwami alina okumulaba mu kamera n'agamba abadde akuvuma. Naye tosobola kukola lugambo era nze ndabula abakazi abakola olugambo mbu abuulira omusajja oba oyonoonye. Weyonoonera? Weyonoonedde. Akuze Uganda kati nze nkubula omuwala gwe mbadde naye. Yakoze emyezi esatu. Ne bamukomyawo. Ku ofiisi? Bangi.
Baja. Tiba maze kwa contract. Tari kwa murugunya, tari kuropa. Tari kuropa. Ona nemeso ingine chiyo. Toko la kumu, oyagala misajja, umuagala. O misajja umuwada puteba msembele, tuseka na ye. Yada kuagala, akusimi. Asabolo kwe gomba? Benzi na mbeyo. Nena udini, Mami seka wati wale atari mwensi mwensi mwa. Kali wogamba wano mafili kato chitegi. Neda. Neda. Wala kuyeba singa. E nyumba ili mwenezi kambele umudu watandi kila wogamba. Ajinja kwa kambele na kulumba. Katifitu wabade ku company. Tawade mu supermarket. Na umusa jada tusibide mu supermarket. Mwa biechi. Mbwa ya gala tu kwa atiramu. Omuwa kwa hata wa ntuwa meka. Atenga onagena na jayo kamera wali. Fetuli yedi tulonde bintu. Katuli mwa temu wa meka. Tuwa bade tufurumia kutesti ya achi ya corona. Katu msaja na lalanga tusigadee babidi. Ya genze na jayo kamera. Ya bada ina kwa tekiti izo omuwa nga mwenda wa kala. Nakala uo. Netumu gamba kufetutu gade na gamba ngeenda kuswala. Solo gali da mba customer. Netumu wogole ya netu yoka tufuruma msupermarket. Aba mbantu vee. Neka tuwa ya bade swala kumene mchifuna mwogo lala. Swala basi uba osali na msupermarket. Ye uzu ya bade ya mazo jukola. Ojifuna. Hadi tanaba. Mkubuli ya nevuli ya mwala na gambo ya msaje cha chizibu che. Baote ba mumanya. Ba mumanya tikati ofisi ya feri kumpi na ye. Yebi ntu wabaya agena ba. Ndo zari nabe ya funa kone ba kiliza. Katina loza anti budioma kiliza. Ngo yingi na naku akusoka kwa ataku bere. Yanzi na mkamba nze kwa sebo tomali tonzitra chichi. Chisibo change. Sibi endiko. Ati wagame ntu wagano silamu. Mwanya wa silamu kaja silamu. Nze sisiba lwa chisilamu. Sisiba lwa chikatuliki ni mchala mkatuliki. Okay. Kati omunyo nyo natozi ya chisibo change. Waluwa mwana la atasi. Ya labo mtido mukisa. Natugoba. Natugoba na kusawa kulonda vintu. Netumalayo. Bambi. Akwata kona akwata koli. Babi nyo. Customer care ya wenga tezi sijitigi. Babi nyo. Siba angu. Siba angu. Kina geza boli mufili kajia wabati wa mkola. Inze nina video ya ngeyeli wa mu. Umisaje na mungi za nateka kwa music. Na ntambuza na ntu wala. Nani nkola mduwa alitu. Ibu adabu. Mami seka wandine story nyingi. Soko jimbuli ya kawa katuna. Budiantu ala mudua alilo, anjagala. Na yomba nono, ingera ni yomba nono, mula nemukuba mulifuti. Namukuba kwenti nemukuba kuchisenge. Nekanawe manyo, gajia wa mama. Hindako, mami seka, tui miridia kwenti chini. Nange nye miridia. Aha, mkasuka. Kati, nye miridia kwenti, ati lifuti yetutuwala. Iji yetutuwala. O msaja ambu kila mbubu kisa alita kemi mwejunya, ojunya. Akubi kuna ya karachi. Ami mba akubi kisi. Kena mkwa atanyo mkwa kwenti. Eda na sirika, na hilo nafaa ya ba mkoba kumulima. Wachi nafaa mkazi na hea. Mwrifti na mbe na mbe kamera. Ate mbe na mbe. Kati wamaro mkasuka, teyeru anako. Anti ya nye gana gano kuntu walanga kumulimu, mkazi agenze Dubai. Yali na emu walabu. Mu Indonesia. Mu Indonesia na emu fu. Kati wabela. Udia abu. Wabela bakwa tu mkazi ate baba baina kukida. Akubu abu yambu kila bubu kisi. Nye manye bisiri bi wagajewa. Mami seka wanze mkuba. Mkuba na loko ka. Mama akuba. Wabula nga sina manye nkwa te omugo ni enku kubisa. Na yenga sifiri de mwao. Mkuba. Na ina loko kasagala. Bambi kasaje katutekame nye kienkizi. Na kakuba kumutue. Ewe tekama lako lifuti. Kati omame ya soka kuba kubigambo vya kugambo vya jabuzi. Kati ya ngamba nga bugambi. Uganda good. Uganda good. Koisi. Nga choke na muruzungu. Koisi. Uganda good. Muluwarabu. Nga gamba koisi. Koisi. Abate gila koisi. Koisi good. Koisi good. Koisi good. Okay. Kati nye mugamba. Goma nyina enze na sirika anga nenga tunulira na yedwe navayo mukazi yanyeza rumu yampanga rumu nganje ndino jikola general cleaning mutajika musango olerio vudde oje wanywera buto nyina nywera buto nagenda mu nyumba ya kubiri nyumba ya kubiri eno munateka earphone mu matu mchala nanzi zayo na yenga yanye chigendera chilala brother wo musajjo oyo yali asabye munonye mu longo sire mu binyonyi na ngola mu binyonyi bine byogera biri na mu musimo bikasuku kati nangamba simulongo sela. Ate ngo msajyo na atuyamba. Bulichetutaina ngo msajyo bosa agamba saboyo.
Saboyo, katine salao ne salao ne musajja nasaba. Kyesu kumupa kumusimulira ko busimuzi ne nakuma. Omukyala nakola kina nziza ku company. Naye yayogera mazima. Ndi ntadde earphone matu. Ne wabuza earphone zoka ne mugamba mubuzo oyo omukazi oyo. Ompa wifi iyo. Nti anti sikuwa wifi nayo okosesa. Naye njeka mukale kale bwalumu. Naye nga earphone zali za foru yampa ayiriza. Kati hao netuta kwa atakana. Mbampabi ideba nzize yonga ntege dogongo. Nemu gamba sida mnyumba yotambulo. Neka timbutufu weka zota no kunuruani la mwuse italijijo. Ngoro tote misango. Kati nganibwe na luana na hii. Kadriver. Nago kafeli nganze na ve Uganda. Kama nyira. Neda mwami sekawa. Kati woyomuleke. Akafubu kakalala. Akabale eddagala mu ddwaliro nako kantwala ne kantuusa wali ne kandeka ku restaurant tugende tuli nemu gamba misiri ya mukubo kulira ofa nawe nedda omanyi wakutwala bwakutwala mu kiyumba ne bakusibira eyo nga bagala ki kulira abakubalidde takiika z'okutuuka waka kati nemu gamba ntuuza waka nze sigenda mu restaurant Boto ngoyogera ngo oli mukaka mgatonda kuba. Ako kali kati nibwe kati ngangija kamenya menya. Leka nawe. Kati kwa gamba boba bela. Kangu atako ngamenyera menyera mu moto komo. Niba na omusaje nawo mutona atia. Mbutu ftonza mukuba. Bawala bute baina mayi. Abakazi be baina amanya abasajja te baina amanya. Ba. Abasajja banafu. Kati aha ngakasi matuko kubwa. Ebichala bina amanyi naye amanyi ga bakosa byambe. Be. Kuje kufumita. Changu nyo yakuse. Omusajja ya mukono ku mukono atenga mulebevu. Kati njagalao. Aha akugamba mugende muliye cheche. Nagana nantwala. Kati wanitusa mukubo na ngamba ndi anjagala. Nye mugamba golika na kange. Kali ngono iya ni uwa ngoyo. Choka ndi kaweza. Na iya na ate munene. Kukati nibu ya kati. Kaite kaweza miaka abini. Tekaweza. Kana kato nye mugamba uli mwana wange. Ate nze na wana. Aba kusinga obukulu. Sola kwa gala. Akasaja nekanyiga. Katule kanyiga. Ate nakone kata niko kunecha angila kobosi. Nantuma kasindi kile sente Uganda nekagana. Kwe gamba kasomu ni wala bomu gana. Aku ita mu...